Tutuuse ku myaka gino 10 egya University Football League. Twagala okwebaza ba sponsors baffe, Pepsi ne Nile Beer, Nile Special, okuba nti batubeerereddewo. Ate ne twebaza universities. Twatandika na universities mukaaga nga ziri Kampala, Wakiso, naye kati tulina universities 22 nga ziva mu nsonda zonna ez'eggwanga. Ezimu ziva Arua, Mbarara, Busia, Kumi, Kabaale, wonna kumpi wetuli. Tubadde ne liiga eno nga mubaddemu ebirungi ate ne mubaamu n'okusoomozebwa, naye nga tuli basanyufu nti emyaka 10 tugituuseeko era tugenda kugijaguza nga turecognizinga abo abagifudde kikyeri liigi.